Ano basati tuwewa kuchako kuchani. Emiranga n'ebiwoobe gibuutikidde ekibuga ky'Ejjinja oluvannyuma lw'akatale ka Napia kwata omuliro mu kiro ekikeseza olunaku lwaleero ne gusaanyawo ebintu bya buwanana. Akatale kano akabaddemu abasuubuzi abasukka mu 15 kakutta omuliro ku ssaawa 4 ez'ekiro ng'abasuubuzi bannyuse nga ne we buli kati tebannategeera kwe gwavudde. Sisobola kuwa nsonga y'amaanyi nti omuliro gufe kituggo ndi zenna ng'ateebereza buteeberezi nti oba kiweire kino ali kisobola akoba nti eri atwokiikya. Abasuubuzi ababadde abanyiikaavu beemulugunyizza ku bakulembeze baabwe okwesulira gwa Nagamba ng'ebyamaguzi byabwe bisaanawo. Abasuubuzi bano tebakomye okwo, bavumiridde poliisi okukeerewa okujja okutaakiriza ebyamaguzi byabwe ng'ate amawulire baagafunye mu bwangu n'okujja n'emmotoka z'abazinyamwoto enkalu. Police by the informed in time, but tibatukire omukiseera tibali active whereby kireteira ba emidala jaba subuzi jona mukasera kano kukola ki okuwa wera mukusaba dino wendogera mukatalizira kintu kisigale wailira ekintu ekirala motoka ya police nabila mwa amazi natuka na emira mwenye nze mbolupira lugenda kujulupira chechi. Omudumizi wa police ya Jinja Felix Mugizi akangudde eddoboozi mu kuwanukula abasuubuzi ababadde tebasalikako musale n'ategeeza ng'omugatteko oguli mu katale kano bwe gwabalemesezza okutaakiriza ebyamaguzi by'abasuubuzi nga bye bagamba nti baluddewo okutuuka babwe bajweteko obujweteke. Abamu challenges mwe special mu kwaccessinga katale kubanga nti amakubo mafunda temuruka zaffe ngazi tezinza kuyingira mu so tufunye okukaluzibwa kungi naye tugezezaako okulabira ddala nti waliwo ebintu bitutaasa n'amaduuka g'abantu okulaba nga tetugataasa. Abamu ku basuubuzi ababadde bakakalubiza mu katale kano badusiddwa mu ddwaliro nga bataawa oluvannyuma lw'okufuna amawulire nti omuliro gusaanyizzaawo akatale kaabwe. Guno omulundi gwakutaano ng'akatale ka Napia kwata omuliro ng'ebyamaguzi by'abasuubuzi byonna biteeta pia ke kamu ku butale obusinga obunene mu kibuga Jinja era nga kakolerwamu abasuubuzi abasukka mu 7. Nakalema Grace, Kingdom TV, Amalindi. This is Kingdom TV.